kamanya ganze kanga be mukasa uzaifa eh ngankore ama eh wanji oh you know mwane waka omulabiri daso mi paka sinya wan kitawo mutufu najja na amunona kicho zako omwayo oba omwana nsoka ne nkaya namu ngengeri njagala abana soka ne nkaya namu Neyo tudda mtsengo mkazi na ngamba anti munaye bitufu. Soka omkazi ne soka wemba watali mubuzimulwadde. Soka no musamba sama mu ne msamwezo mbwangu. Soko okoza ku maziga. Musamba sama mwao. Okwekakanya. Sika kakana. Omalo kwekakanya kicho zako. Tomalo kakana. Ne soka tubitula mu nomuti. Nomusajja. Wasobola okunjirira sente zange zonna zinateka muti. No mukaze banga ne mulabide ngali didide mere yange ku pipa zibaziwera zaba ndiride toyi ya mamusamba rone se yacho mukaze musamba mukubera ba chama kuba we muta kuba musango gwange nanga wali yagadde muta mba nsobola we yakaseera ko manyo mu abana abusende zaba kutwaliride obusungu babungi atend era ne gundi sima yange chi omukazi amabera agonyizo gajjako Never that I saw you or someone a morale. The charmers, Kosung Wembana woke. Tadam Nakusa and Mars. I got it. But you even know how to do it. Come over and I. Mamakazi. And then neither a Muslim village even to be a Chirecho. Not a soda.